It is the final channel, Be in the Know. Oduwa leto zena mauli le gamana mulenzi, Eddie Kenzo. Eddie Kenzo. Eddie Kenzo ya sinkanye ne Sheikh Muzata. Hey, kumba gemu. Chumula bachirunji okole emikolo. Emikolo abajikola. Jiriwo okubridginga entalo. Katugambe emikolo nge mbaga, emikolo ngorumbe, kwanjula. Waluwa uvera mchifono gamba na yo wae, chechi tuta. Kati kumulundi guno, Kenzo ya wadega genze kumbaga emu kuyimba. Na sinka na yo Sheikh Muzata. Newe wake mikono, newe vuziganyako. Gamba useru ganda, storechi, buliomi ya manyi, evi abademu uongobu gani. Buliomu uongobu, muli nokuwa muabademu evi huzo ne ansa. Na ye, nganze wenkola foto graphic interpretation. Ndaba Sheikh Muzata nga abuza Kenzo. Nga mungeri yonna Kenzo ye yalumbye. Okaka somu sajanti. Muzeyi wankola bubi na yeze sikulina akobu zibu. Ne muzeyi na agamba. Nze nange sikulina akobu zibu. Embuli da yange yali misinterpreted. Anyway. Simanyichi. Ne mujukira embaga yare mange ekuta akati, ekute internet, ekuta maulide game papula, ekute radio, ekute TV. Kenzo, Sheikh Muzata we yayogerera na agamba nti, yali mbaga kwali kwanjula, kwali kwanjula, kati kuli kwali kuchala. Kono nti, ogamba nti no njagalanga mama bichi bichi, gendo wasenyoko. Kagendo wasenyoko. Kata wuka wano. Kata wuka. No uli ya timu Kenzo mbale. Ate misere yo Kenzo yali mikono mitufu. Ejo kwa agaribwa. Gaya kaimba biwobe. Obana system volongoto. Kwe gamba majego na ngaga alina go. Gayika o. Haji ne wamuchari da. Ne wateka pira o wa haji. Ne wagamba haji yetonde. Na haji ya gano kwetonda. Era mchifara nchino. Chira ganti. Sizi fire. Yakoledwa Eddie Kenzo na gamba Seruganda Sheikh Muzata mukuru si mukuru munange mukuru wange ate chituka mchedini kuba banobombi basajja basiramu nze nzikiriza embiranye kegwe erandoze embiranye yawedde esanyu nobunkenke bwabadde ku mukoro aka makana kambato no yakuba ko lumukasuku kana kambata akuba kana kambata tagwa mushiki ne sheki yabadde mugumu omukono ogulabira dalanga mugumu ngira na majego nagatude gaga makana kambata nogezako okwewunza okwebuza magezi wano embere ja kubanga ekono nekede naye kyasanyu ndino oluvanyuma rabintu byonne byaliwo rema yatwalibwa ne bakiriza ntrema agenze ebigambo byayogerwa okwetonda kwabeerawo procession zaabeerawo ekyessanyu kwe kubeera nti abantu bano bombi ababiri abavaako obutakkaanya obwayingira ne mu fan base na baani social media inirozi news reporters inirozi Facebook YouTube inirozi buli omu comment inirozi buli omu yafuuka part of Rema Kenzo Muzata ndoza eno yesaini raganti nebintu wobi wakubudde nebintu wobi wakubudde baka ambateli yo chintu cha amanyi kusikuno ngabudde obudde busolovinga ebintu byonna era nsigalanga kugamanti teli yo cha amanyi munsimu no ngakuba mulamu woba mulamu nabagamba yengule esokerwako ddala okuwangulwa buli lunaku lwozukuka fubo kulabanga okuma obulamu woba mulamu nebitasoboka bisoboka nebizibu bigonjora nembera esobolo terera gwe kasitoba mulamu ndoza kati this is a living testimony nti sosoria watafa atuka kuliengedde ani yali amanyi ndino musenyi gono mukambwe nga nembaga zifuse scientific ata abantu bano bali esanga kumbaga byayononekera ku mukoro gufanana ko wegutu kuchara bichibyo na kuchara mbaga kwanjula byebimu era badinganye ku mukoro bwe gutyo sinti press conference sinti bichi nedda badinganye wano basajja bakulu bano bombi ebesonyiwa musagamba wayogera muzeyi nabiwulira nange nayogera
Bana bakuba muzato bufana. Ni bakuba muzato bufana nyibulio walagirwa. Ozani sabana abo. Abana abo bazivu. Abana abo bazivu. Baizo kwata zanero de bakuba ko mutwe gwe mbizi na zanero. Sebo bakuba shakinga zikaberegezo nanga bazituza ku shake. Naye kale mulaba kade yakikola ekyo. Wachikola ngoli mulutalo lwota manyi oba lwomanyi kati lwaweddewo. Naye gwe ekifaananyi oba akikola n'oki postinga. Kikyakuliko buli balitambuza ne bakizuula nga Sheki namukola ekintu, Sheki namukola ekintu. Mwena mwena abakomentinga oba abakuba ebifaananyi ebyo nga muwalabula Sheki. Ndoza yesawa namwe muveeyo mupostinge mukomentinge ku vidiyo eno nga musaba ekisonyiwo. Sheki ayinza okugisoma n'agamba weewaawo mbasonyiye. Kubaye kati ye Kenzo yakoze ceasefire. Tono Sheki yatugamba akolera muntu omu ala ye office gyatuulamu. Kitegeeza oba akuba Sheki ebintu ebifaananyi ebyo ebibi. Wandifukamidde ne weetondera Sheki oba noyita ku Facebook kwennyini kweyateeka ekifaananyi kyekyo ng'omutaddeko omutwe gw'akaana akantu, omutaddeko ebinyonyi, otutte piraawo, okwo kwennyini kwewayitanga opositinga okuvuma Sheki. Naye kw'oba oyita kubanga Sheki naye weyogerera ebigambo bye ku mukolo weeguti. Ne Kenzo yasinkanye ku mukolo weeguti Katonda n'agutegeka mu 2:20 ne basisinkana ne beesonyiwa. Yohandi Sheki yabadde yagamba sikulinaako buzibu. Nze sikulinaako buzibu, nsonyiwe ebyansobako nange nkusonyiye. Ceasefire. Sisi fire yukatukenda maso. Wadu ya vifananyi. Mujukile vyo vifananyi nga yuwa kuba Sheki. Biatandiso kutambuli na kumukuru Bajo. Biatambuli deku Bajo. Aina komenti je yako zao. Nti kuva 1,800,000. Tumitualo. Esatu mwen kumisatu leja signature. Ha! Na achiposti ingecho. Hawa naba sisi fire ni wagamba. Wanutuba tukajako buja. Weziba mundu ni wagamba. Akawati na akagula. Abana basumululire de Bajo obubati bamukuba nga ina etama weriti ne bagamba ejo yekikulise mbize mbisi ekikulise mbize mbisi omanyiro mukulembeze ekikulise biki abana basumululire de Bajo ne Bajo bamugumu gana amaje wagalimu no gaddukamu omulimu gwe gali gakola tegagwera biranga gayinza okubanga geyongera mukonde ku bukugu. Kati ndowooza tojja kuba munyiivu nnyo kuba naye wali okikozeeko. Wali okikozeeko tolina kunyiiga. Wadde Abaganda balina olugero mbu kye nkola bannange saagala bakinkole. Nga ki? Abaganda balina engero. Mubyaze bubi ng'omwana afaananye neiba. Ekyo kitegeerezaawo nti neiba ono alabika yatunuulira nnyo mukyala wo ng'ali lubuto. So Abaganda balina ebintu byabwe. Yowaye bichichi, biaze bubi, ndi chichi, umwana afana nye mulirwana, umwana afana nye mulirwana. Umwana afana natia mulirwana. Hawa wembiro mukazi ngamba, mulirwana oyo yamba angobu yembo bubisi, katina afana na. Na yenda kusuno babi gonza, ogena bugenzi kudie ni, no wakana gwe, oinzotia utafana na zanero, ajirira ngechi nyechi gude mata. No fana na. Fana nani ya? No fana na DJ Famous. Awera umukomenti ingo umukomenti inzi. DJ Famous church ni wo. Kubuzi zako. Freedom Victoria. Wakoma wo. Chemani. Bachari wange wanji nyo. Abali Jordani Omani. Sicha wala wakukomenti. Mwakoma wane Uganda. Usimu mbulaba na imu gamba. Kadata kawa nonga kazivu. Zanero sore tucha sora gobera da final channel kadata ko muwala buket wala birangako ake Uganda bakasira munaye we bate bakasira dala nefe twasala okola mawulire gano okubera nga tu updatinga society tu updatinga bulimbera era twagala nya abantu abali mu diaspora ne mumanya biki ebiri eka wali wayinza okugamba naye kati Zanero wabali mu diaspora bakutegera batya yo internet jeri ne waba jisasula ya laisiko singe ya wano wano internet nze yansobera okola bu video busatu
nukanga kangule yuka data katana. Owa akateka yuka video kamu, 70% of the data has been used. Tiri, nabako. Owa tu nabana kumala kusoma 70%, 90%. Tiri, please upload. Owa renew your data bundle. Nukanga wanai. Ngenda kole reda data. Anyway. Nende roni naka video. Nironda wika siri naka video. Siri na oka video. Nero sitade oka video. Mwereza bu video. Mwereza bu video bo. Tulabe engeri ekintu nyo chitambula mu. Zira mo kujukiza. Nti Happy Faces Give a Smile Project. Ngayi nabasubiza anti December. Inoe esanyo bate geza anti siri na wade chikumi. Siri na wade chikumi. Nenye chilo wozo nchirina era mujia kulaba nganchikola mu December. Nengo gamba nti gowe na ya galo kubeda ku part of Happy Faces Give a Smile Project. Na kugamba seta aga binji. Seta aga kuzimbida muntu unju. Ngenda gaba vya kulia mu December. Hei, familia zozora banga mvotufu. Christmas. Ziulida wuli zichigambo Christmas. Na yenga techite gereke kamo vya andia. So, echo chetu agalo kola. Ti Christmas oronda yo muka dengo yo. Oba single mother inobwa na ngobu mwala waka abantu abali bali ebikuta muloko down. Abantu weba tiyo benja gara. Mwobo mumanyi osoro kunsi ndikira contact ye nengko lako save. Na inga nkujukiza anti mudezema itugendo kola Happy Faces Give a Smile Project. Kupeda nga tudiza kubantu. Uruo mkwano uge mula zeda final channel. Nja kusawa kwe mkwano kwa angi alinobu sobozi. Chonacho osobola chembaji uli aliku final channel alinobu sobozi. Kubanga ate ulo uzanjagala motoka. Ze siringo ya sabe motoka. Msaje ya gamba anga, te mumba midomola mumbe motoka. Ze sisabye motoka. Ze nsabye chito necho. Ate sinachisaba kati, nkugamba wete geke. Nja cheta agamu November. Because, ngenda kola mu December. So, ntandiko kuberanga ninao kaka sentao. Akanagula kubintu. Saka na wantu walobu ntuba nae nswale. Mumponye okuswala. Mwonye faino chano okuswala. Hii. Kuwenzi kati sina wadechi kumi. Nenga ati netago kuyamba. Kubana chie yama. Atenga anja chikola. Nezi amo kugamba nti. Share inga, comment inga. Subscribe inga. Teka mu WhatsApp groups. Tuweze emitwale kumi. Tuli mitwale munana. Kenda. Hii. Nyagala wikeno. Tuingire. Echo muenda. Tutandiko kubala December. Kuva mu November paka December. Angatunonya omutwalo gumu. Tulabo watu ingire mitwale kumi. Ngomaka tekuna guwako. Wache nzude nti ya wadi na lina jisawa mwaka guno na era bikenzi. Toyeko, wawela ninaka never say die, never give up. Hei, wachiri mu January inga waga wa wadi ezo. Mbero mkwa abo wabana soko kufuna. Chensaba? Chensaba kaninde bili avili mugu muna gamba. Tinyamba ako, onyamba zengule ya wadi eyo. Hei, obuyimba mbuyimba, abamu basesa, abamu banyumira, abagamba zanero kuyimba kuleke. Okuyimba ze nyimba for leisure. Igo ulirango yagala kuba mu leisure mood. Ngoteka ko luyimba lwa zanero. Tika ko luyimba lwa zanero no gamba kampulire kayimba ko murasitono. Sitole china ye. Sija suka wanu nako rwa lero. It is the final channel be in the no. Kenzo ne muzata olutalo ruwedde officially. Waliwo olutalo okusizinga fire. Buli omuna asigalao ne ulira amanyi na ye kati ruwedde. Eno handshake ekulaga kati tuze kumachua. Olutalo ruwede. I'm out.